Yes, alright. Webale kubanga ate oli ku Prejan Media TV, nkugamba nti ekyo okola kyamaanyi nnyo nga bw'okiwulira. Kakati kansuke ntumire ku mikwano gyange mwenna mwenna abali e Qatar, abali Oman, mwenna abali Abu Dhabi, mwenna abali abroad, mbagala nnyo nga we mukiwulira. Mukola omulimu gw'amaanyi. Subscribinga, olikinge, okommentinge, ate obeere nga ofuna notifications bulungi nnyo okuva neno ku Projan Media TV. Kakati essaawa zino eno wenjogerera, eggulu erimaze okuba nga liggwa ku mmeeza zaffe eza Projan Media TV, oba nga essaawa zino lyakagwawo wanno mu kibuga Kampala. Kigambibwa nti omuyimbi amanyiddwa nga Winnie Nwangi yatukubira obuyimba bungi nnyo, essaawa zino twogerera ali ku muyiggo, poliisi emunoonya bubi nnyo nga bw'okiwulira. Kigambibwa nti Winnie Nwangi abadde alina omukozi ewaka. Omukozi ono abadde ayitibwa Linda. Linda ono abadde muwala muddugavu nga w'omulaba awo, nga muwanvuwanvu, ng'alina enviiri. Winnie Nwangi yamukakanyeko n'amukubakuba bubi nnyo nga bw'okiwulira. Winnie Nwangi omwana ono yamukubye ng'agamba nti nno omwana amuleetera ebisiraani ewaka, omwana ssente zibulabula buli kaseera, omwana amukubye bubi nnyo n'amuyuza n'eddookooli. Winnie Nwangi kigambibwa nti omwana ono takomye kuleeta bisiraani waka kyokka kyokka, abba ne ssente zange nga bw'okiwulira. Omwana amubba ssente, omwana aleeta ebisiraani ewaka. Kati kwegamba Winnie Nwangi omwana ono kye yakoze ng'alaba obutaala ku poliisi bajja kuba bamuzannyisa buzannyisa, ye kwe kumuyisaamu ezanguwa. Yamukubye bubi nnyo nga bw'okiwulira n'amuyuza essakiro. Era kigambibwa nti poliisi emuyigga bubi nnyo nnyo nga bw'okiwulira, era mbu alaba ku Winnie Nwangi tegeeza poliisi ekuli okumpi, omusango gwe yakoze mubi nnyo era gwa naggomola, era agenda kuba ye avunaanibwa buvunaanibwa, agenda kuba atwalira mu kooti annyonnyole lwaki yakubye omwana w'abandi n'amuyuza eddokooli. Webaliko okumira Projan Media TV, liregula erimaze okuba nga lyakagwawo wano eno mu kibuga Kampala. Likinga, commentinga n'okusharinga, osharinge. Weebale nnyo, weebalire ddala.